Banange. Onatani amuwadde essimu. This gentleman is a presidential material. Mugwanga ki? Mugwanga ki? Oyinaye eggwanga eddala lyotegeeza eritali lino. Kubanga lino watweetinga ddala tugamba no civilian will take over after your father. Kati onagenda ku material lingira mugwanga ki? Bino byonna byandibadde bikola amakulu byowandiise. Singa emyaka gyono gibadde gikyayingira amagere tuga nti bamuzudde is a presidential material ayingira amaje amaterial linge bulungi. Naye emyaka gye tegikyayingira amaje tebakyagiwandiika mu maje. Mbwate this gentleman is a presidential material. Leero anywedde kaki? Leero ne but ebyo byonna muna tetujja kunenya obikola under influence of endeku. Endeku influence kyekyo. So mwana kyali awo bambi amujjeko essimu kubanga angatanayo nona nnyo kusukkako wano. Yes. Tugenze mu deep politics. Omusajja omugezigezi yagamba, if you want to liberate the body of people, first liberate their mind. Omukulembeze waffe bwe yakitegeera yabakana n'omulimu gw'okuzuukusa bannayuganda okusooka. Mulabe waffe gwe tulwanyisa akozesa ba socialite, akozesa abayimbi, akozesa social media ba TikToker okumakinga sure nti abasasula okubuzaabuza bannayuganda ne mainstream. Naffe wano tukozesa social media okumakinga sure nti bannayuganda bakola ki? Babuuka. Naye waliyo abantu siba batamanyi na mulimu gwe tukola. Ate nga balaga bali naffe mu lugendo luno. Tebamanyi na ngeri ki gye tusobola wangula luki lugendo luno. Ogenda muwulira nga mukulembeze wa diaspora n'opuchaputa najja n'akugamba nti ebyo bya social media tebiina nnyo makulu ffe tulwana. N'omugamba mulwana mutya. Olutalo mwe mululwana lutya munwane y'enjawulo gye mutugamba okutulaga nti kati ffe tetulina maki makulu. Mpuliriza bulungi abasajja bano beba politician betugoba bampuuga tubagamba twagala kuva mu busibe bajja batugamba tugenda baleetere emifaliso emirungi mukomera. Tubagamba twagala kuva mu busibe nti tugenda baleetera TV mukomera. Tubagamba twagala kuva mu busibe nti mugenda na kusamba omupiira tugenda bakolera ekisaawe mukomera. Tubagamba twagala kuva mu busibe nti mubadde mulya kawunga kati mugenda kulya nnyama. Beba politician be bakola. Munnayuganda akugamba njagala kujjako Museveni nti ngenda kuzimbira Nayikondo. Munnayuganda akugamba njagala kujjako Museveni nti ngenda leeta ekimotoka ekifukirira oluguudo. Munnayuganda akugamba njagala kujjako Museveni nti kwatayo omutwalo kwatayo ebiri mundabiranga ddala. Munnayuganda akugamba ffe twagala kujjako Museveni nti ngenda baleetera mosquito net temufaayo. Ng'eri bwe balya ssente ezirina okukola ki? Ezirina okuzimba emyala. Nga teweeryetaaze mosquito net senga ensiri ziba teziriiwo tewalyetaaze mosquito net. Emyala giryawo amazzi tegatambula ensiri zibiikiraawo ne zijja zikulume baganya okukola omwala akugulira ka mosquito net ez'omwala yaziridde. Abasajja bano zenkola zaabwe. Kati saawa zino ffe tubeera wano nga tufuba okulaba nga tubuusa bannayuganda bannaffe okulaba nga bategeera olutalo luno. Ebintu bino ku social media waliwo bannaffe abagezaako kiyiwamu amazzi tebaagala kubyogerako. Navaayo nenjogera ku ki? Ku diaspora obuzibu obugirimu nti mulimu abakulembeze abalungi n'ababi nga simenshonize linnya n'erimu ne tugamba nti amaanyi agaasooka mu diaspora nga za Amerika nga zi South Africa nga tegakyaliwo nenkusongera ku bunafu obuli mu baleaders. Ate nga tukimanyi bulungi nti Museveni alwanira mu structures. Abakulu bavuddeyo samentioninga linnya n'erimu. Abakulu bavaayo ne bakulaga nti abataddewo embeera balwana nnyo. Gwe ukiseka toyina byogerako bino lwaki? Ninnya mu mugaati nina wenkoonye awali ki? Awali obulumi awavundu. Bali ku social media mu buli lunaku bali eyo beebase. Omu yatuuka n'otugamba nti bino ebya social media tebirina nnyo mugaso. Nga naye mukulembeze akulaga nti mmwe bye mukola temuli makulu. Ebyo
naye nga toyina ngeri gy'osobola kuwangula mu lutalo luno nga Munnayuganda akyali musiru nga bw'abadde. Yensonga lwaki omukulembeze waffe afuba okulaba ng'azuukusa Munnayuganda buli kaseera asigale ng'azuukuka. Baavuddeyo. Waliwo omukulu oyo akulira United States ow'omu America. Sebo yazze wano ne kuki ne ku TikTok yatuukidde mu bulayivu bw'abanyampi betumanyidde ddala nti abo si bankyukakyuka mwe yatuukidde. Kiseka toyina gundi etwogerako njogera ku MB ali mu parliament kati olugwegwegwe kaceera ali eno olowooza bino ebintu leka nkubulire buno obukulembeze buno jesi kwekola ki kwekuŋŋaanya kulaba nga tukola ki tugattako. Nganze bwenkeera buli kaseera okumakinga sure nti mbeerako n'ettafaali lyenteekayo naawe bw'olina okukeera so si kuvimbira mu position ovimbira mu position nga Museveni tannavaako. Tuyina baganda baffe abali mu busibe be baasiba nga tebajja kuteebwa nga Museveni aba tafuddeeko tebajja kuteebwa bakibalama baabula. Tuyina abafudde. Twetaaga kubeera active si kudda mu mizannyo gya kuvimba kwogera luzungu. Bakozesa oluzungu lungi nnyo okunnyonnyola akantu akatono bwe kati. Beekweka mu luzungu okulaga nti bagezi naye nga IQ yaabwe ne reasoning capacity zero. Ogenda muwulira kiseka saakumensionize erinnya kiki ekikuleeta ku media okunja Samira. Oyagala kuŋŋamba mu chaputa yammwe mwenna muli balungi nga bw'ogamba nti oli mulungi. Muli kirini. Tuyina wateekeddwawo okubaako abyogerako. Mwe mulowooza mutuvuga buvuzi ffe tuli basibe bazibe muli awo mwe mututwala gye mwagala. Mulowooza tuli bafala. Bw'ali wananja. Ladies and gentlemen, abaana n'abazzukulu bagambe ebyatulwanya bizzeemu nkiddemu. Abaana n'abazzukulu bagambe ebyatulwanya bizzeemu. Rwanda yamwe agreement gye nabagamba ekomyawo emirembe mu North Kivu wakati wa Rwanda ne Congo mu North Kivu ku M23 ey'omu Angola Joe Biden yagamba egende maaso esaziddwamu. Esaziddwamu kati ketokote kumpaka balina kuvaawo kumpaka tekyali byakuteesa kati byampaka okategedde naye mundu etokota mu North Kivu naye okuwoninga n'okuwera kuva Uganda ate. First son General Muhoozi Kainerugaba the drunkard general agamba okutuuka ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi gwa January omwaka gwa 2025 bagenda kuba bamalize okuba ba white machineries katulabe. We banabanga ba white machineries bano boyogerako we batabe mu Uganda katulabe. Omanyi mutinkuula nnyo. Yes, ambassador wa America yakulemye okufuluma. Ofulumye bano katulabe. Ebyatulwanya byampaka kati. Omanyi Museveni oyo yeefula nnyo w'ekitalo nze nababuulya. Abasajja bano bagamba okay kati ebintu bwe banga mwagala bya mirembe kapikole ki muteese mirembe mugene. Kagame ne yeesitula n'agenda mu Angola. Mukitegera bateese ekintu kikole ki kigwe peaceful. Naye nga njagala mujjukire nti Museveni ono ye nyini. Okitegera ye yawaayo Kagame nga lwaki emaze omuwa ssente n'awaayo Kagame. Kati ndowooza amala okukwata ssente ezo agamba Kagame anja kulwanirako. Naye nga Kagame ye okulaga kwe kuba uyalina ku biddinga kutegeka Formula 1. Okitegera Kagame ye alabika alaga nti ebintu bino abadde ayagala bikole ki bigwe ensonga lwaki yeesitudde n'agenda mu Angola. Era we yavudde mu Angola nga talabye Museveni na yeesitula n'ajja Uganda. Kaakati emundu ezzeemu kutokota. Kaakati North Kivu aba M23 bagenda kuvaawo kumpaka tekyali byakuteesa. Museveni oyo yeefuula nnyo ow'ekitalo bamukwase ebiki sibanyi bamukwasisa emirembe. Leero teri bya mirembe kumpaka. Ebyo ebiwozi bye mulaba bigenda mu maaso bituufu. Kati yamanyi eno wekiikadde wali bateese mu ku mirembe gyabwe engenda gye bagenda okugenda. Kati bamufunzizza already. Naye ate nga kino kyakola ali mu kuleetera ate Rwanda bizibu. Okitegera Rwanda gyali mu kusuula mu bizibu kubanga twandiddamu ne tulaba nga abasajja bano bagenda ku activatinga Nairobi process yandi activatingibwa kubanga Rwanda process yo already efudde bagikansolinze kati kumpaka. Naye ate already tulina process ebadde etambula ya Nairobi process gye baali baagala zino process bazigatte 2 bajjemu emu bamalirize na mirembe. Museveni yaganye okulinnya mu Rwanda. Wagana okulinnya mu Rwanda bana abasajja bamukoyo kumwegayirira nakugamba gwe muna Uganda gwasibyeko Museveni. Bana abasajja bakoye mukitegera bakoye gwe mukadde gwatalina kyolina gwefuula owakabi kakati kabakulaga fire ekiri mu North Kivu emundu etokota M23 bagittamu omuntu.
walinga Rwanda process egenda maso omuyayo nabadde alina silent mission gyakola nga bali mu kuwamba kitundu ekyo nga bali mu kuwamba kati kyaka kye kyatinkudde omongeza ne bavuga kati gwe tetugenda kuwa time katukukube okijjemu enjawulo naye Muhoozi atugambye mbagenda kuba omongereza ono bamugjewo kubanga ayingirira akafo kaabwe bakolera business oba business kisimanyi kubanga na akatundu ka North Kivu mu Eastern Congo tubadde tumanyi nti waliwo M23 kakati simanyi business ki Muhoozi first sani wa mwezi abadde akola sizimanyi naye nga bakube Saalongo nze Muhoozi ndi kusaidiyo sindika UPDF na SFC nayo nagiteke mu North Kivu egende kubeba white machineries bano ate fe tubaagala naffe fe tubaagala ba white machineries okitegeera tetubaagala woomala ofulumya n'oyo waliwo n'oyo alemedde awo e Uganda obafulumya obusajja buno buntu busiru bukwatidde kati entalo active battles satu ziri mu active okitegeera balina olutalo lugenda maaso Sudan bali baagala kujjako Kiru ku mpaka amaje ga Kiru kye gabakola Salva Kiru kyabakolera Sudan okitegeera baba tinkudo olutalo lwe Congo baluzeemu bya kyokka babadde option y'emirembe baluzeemu bupya ne mu Uganda utumutwala kaguddeyo kati mwesige empuga byali mu kutambuza gwe mu Uganda wesige ebyo tukyayimiridde ku kigambo kya Fessia Secretary General kye yagambye Uganda ina constitution ennungi je twagala amateeka kuge twagala tukuba akalulu ogende oba toyagala jijjeewo yuzamu tujjewo akalulu olabe naffe kye tukuddizaako mmwe musibyeko mu 7 ensi nkoowo bamukoowa dda okitegeera nkugambye weyaganya okulinya mu Rwanda process badzeewo emiyembe yabalaze nti ayagala force kati bamutaddeko force nabagamba mu Uganda either agenda kuta entebe eyo forceful oba peaceful Congo yalonze force kati kabamulagireko bwerere nti bakisobola okumujjawo na force omanya badde yefula wa kwegayirira ani agenda okwegayirira naye ku myaka gy'oliko gwe toyina numbers amaje obaliisa bubi abantu tebakwagala gwakaddiye okitegeera mwe mutayina magezi kakati omuntu abastandingeko kuki dada omuntu yesige ki mwe okubeesiga nti mwe mwagala mirembe mwaga transition ya mirembe tubeesigire kuki respect my president respect the secretary general ono si wa mirembe wampaka naye tusooke tumulinde avenue eyo totakibenga tonnakikola ki tonnakikenenya ndusu tuyina avenue ekyamukwatiridde agirina tannagijjawo naye wagijjirawo agenda kulaba kye bayita fire abantu bakoowu Ugandans get ready oyo alabika oyo wa Nyondo katugenda mulaga Nyondo yes je yitide mu North Kivu kati ukategedde je yitide nakugaba bino gwa activatinga abantu be Congo basituka ne basirika ne bakimala kakati active forces ziri mukola gwazo nawe muna Uganda kino kyoyina okukola situka nga toyina mundu toyina jambia akole kyasinga okumanya olabe kibaita active forces yes ukategedde active forces ogenda zitegere ziri awe Uganda go just raise up organize mobilize time t kusituka tumulage fire nze bino byebinyumira bino kyovola wano wenjagali ya first son ne first son ebyemirembe byagana ku nsi ye wavuma omuntu gwe yandyegayiridde simanyi kabobi simanyi biki kale gwe byonna byogere naye kyoba omanya ti sigwe alpha ne omega and your tyranny is coming to an end ensi yabakoowa okitegeera ensi yabakoowa not only Ugandans nti bebatabagala naye ensi yonna tebaagala mwe mugenda kubula munywera amazzi ekyo nkikubuulira kati ali musala simanyi katonda w'abachwezi tagenda kubayamba ono omungereza musomeko kuva mu colonialism agreement mbakolera videos zange muziraba naye mwe kye mujjamu kimu mutumutiise asirike sisobola okitegeera munesenga muyiga mu history mu byafaayo by'abana abangereza when it comes to their territories kabasetinge wano senga bannange Uganda mubeere ku mavivi ba activating Nairobi agreement mugenda kulaba fire kwa bagenda bali mukukubira M23 naye senga bagikuba nefuluma wano mbagambe Rwanda agreement it is cancelled kitegeeza tukyalina active process bagita Nairobi process senga bakuba M23 ensi gyeddukiramu oyina okuba waayo wotaba waayo bagenda gikuba paka mu capital city eyo Nairobi agreement weegamba okitegeera emirembe bagiganye kati ffe tubakolere kitubayambe tutya so kino kyembagambe nti muna Uganda wetegekera embeera y'akazigizigi senga bagezaako ne ba-activating Nairobi agreement M23 teina wakuddukira Kenya tesobolayo kuba munas commission ya Kenya tesobola agenda no mu South Africa waliwo sadaka okitegeera
tesobola kusigala ku mache ga Bungereza ge deployinze erina kuddukira either Rwanda oba Uganda teba ino jino nayo according to the Nairobi process eya Uhuru Kenyatta kategedde kakati nabagambye mwetegekere embeera yonna yonnejja naye kivubutuka mu North Kivu muna Uganda tegeke entuula teri kuita ku Masaka Road adduke naye ne wanaayita ku Masaka Road kubanga North Kivu border ya Congo kitegeeza beba kuba wano eyo gundi I mean border ya Rwanda na Congo kitegeeza border ya Rwanda bagenda ko bagisazeeko anaddukirawa wali waggulu wali already bano gye babeera bafubutuse then eri waggulu waliwo kuhoni waliwo Somali yao yena tulinawo amaje gaba na abasajja aga NATO wegali ene Kenya waliyo NATO Tanzania yaba musazeekera liboto corridor jejja kaya bana enkuba mwana plan ndabira ddala ngo omusajja waffe talina wakwekweka okujjako kugamba mwayagala Mirembe asobola okubakwatirira ngeno wakola bimushoni bye byekisiru Kongo kati mwebyo byabogeza bampuka bali mukweyogeza mu mirembe simanyi twagala transition ya Mirembe bali mukubakwatirira mmwe muleme kola kye mulina kukola bali mukubakwatirira muleme kola kye mulina kukola Kongo byatabusedda Kongo muliro muafaya yeri Kongo kuba M23 kujija mu kitundu ate mpulira uno wa business anyway katuline twabe kinafubutukayo nabagambye nze wendi wano kuba updates zonna ngenda kuzikwa you won't miss an action twagala tulabe cyani cha M23 cyani chaba machinery nga muhozi wabagambye naye kano tukabanyi nti maje ga Bungereza let us watch the space yes katulabe muhozi cyana kinyawala gikino naye katulabe je bigwera Brad Nvako oyagala nkubulire sad story about Migwe bamwe yana yakola video yao mabega kao ku bantu abataddamu message bichi muddemu message z'abantu wati ne bantaginga abantu abali bawerako naye tage yasinga okunkwata kenyo yeno gayinga gamanti yampereza message nga ina kyagala okunebuzaako samu abudde ne bamukubaka senteke naye ize kati yo yanyigira yanchawula mbwe bonna namubisa nkubulire sad story about Migwe bwemba sikuzemu message na ddala ebyo bi message ngo oli ajjagala ngatana ne bi message bya visa try to understand ebyo sibikola ko ebintu siza nze sirabanga wo gwenno saku wabudde ne bakuba akasente ko waliwo bennawo obudde ne babakuba akasente kabwe gumanchi kitegeeza abantu ne babakuba akasente kabwe under your recommendation esiyo dawa ne kimanyi nze Eva nchogera lunie sirina bwananyini sina nyonyi bwananyini sireta abantu Korea but some people come and tell you ochogera tukimanyi ochogera nti totwala abantu but manyi oteko okubanga oyinayo abantu bomanya basobola tuyambako okukola ki okujja ekitufu kiri nti tewali muntu ali ku kyeyo nga tamanyi wasobola kusongera naga nti bobo yagala okujja wano boyita wali kigguka some people choose to ignore kubanga bewala ebiyinza okuddirira gwe nokanya muyita wa mutima mubi nokanya ganti tayagaliza na yenga akola ki ye wale binaddirira kuba visa ebintu ebya traveling simu nnyo omuntu basobola mu visa ajja kwekwasagwe agent yasobola mu kuba those agents disappoint oyo musajja kyaga bayisima kye yankola abana abali Korea wana abamu enyumiririza mbayinza okunyiga nga balaba mu bashinga but yago ge mazima kubanga omuntu oyinza okumwogerako ninga waliwo ate abamu enyumiririzamu nga ya featuring mbulamu bwabwe kati omusajja yisima alesa abantu bangi ayambyeko abantu bangi okujja wano omuntu n'omufunamu obwesige kati oli bwajja naganoga nakwesiba kumunnaye komuledi sikulaba mutima mubi at least kale mbako gwongamba nomanya nti kamuli commending wano wajja kuguko nakimala nagenda kuba akasente k'abaana bwakuba akasente k'abaana abo be bamaze okuba akasente oloza badda wani tebadda wo gomanchi kitegeeza omuntu nga bamukubya akasente under your recommendation omanyi wekiwulikiko omuntu nga ali mu inbox yakukabirira muganda wange obulamu bwange bwakoma akasente kange ako kennalimbalideko olina jana kugamba nze gwolaba ebintu byakoma akasente kange omwana wange mulwadde sina wakujja njagala sente omuntu nakukabi do you know that feeling omanyi omuntu bwakuletera okuwulira mu mutima ng'oli omuntu alaja n'olwa sente ye tomwegobeeko tomukoleki nga bamukuba akasente ke under your recommendation kati notandika kugulu bakusasula sente zotalya omanyi kye kitegeeza okusasula sente zotalya gwe n'owummuza ebirooto byo gwe byogoba notandika okuguluba n'amabanja gwotalya
omanyi kyekitegeeza okutandika okwejjako set eye yandikoze ebintu bino tandika kisasulamu omuntu wotali essaawa eno ndi mu kuguluba n'amabanja lw'ebyo byakwagala kwefuula mutaasa oŋŋamba nti wajjango neebuuzaako saakuwabudde omanyi yasembayo okunneebuuzaako we yali ankomezza abantu batukyawa mulimu abantu nga batukyawa nga baagala kukulaba nga olya nagisi nga ngatto nga waba alaba nti toli Uganda talina wasobola kujja kukola kyakukola at least yagala afuba okulaba nga wooli akkubya tanka gayi nga nkubira essimu nga ngamba muganda wange nafunye ka visa kange naye saagala kudda njagala kusigalawo ndaalire nkoze nti asooka ompe ku ati waawo ngata munaye ate ffe ba general paper who think we know everything atandika moga nti akola boti funa boti oyina story naye story yinzo butakola ukola boti okolene boti ojena bino onoja akijja kugwa muganda wange akaseto jakakola wano kijja ko buli kimu nga nete tegula kumba omusiru andikoodinga simanyi myezi ebiri emabega mbandi wano nga bansa moninga nga ngenda ku police okutuuka wali nga bangamba otraffickinga abantu omusiru yasindika naloyo okumanya ekintu yali akifumbye oyo yali amaze ekitufu yali amaze ekyo ne balooya wano asobola okuluzinga license okutandika okubuulira omuntu ebyokukola asaba obubudamu ngamba gaba nayinze sibimanyi kunanga okukusa abantu obadde ng'okukusa abantu okubayingiza wanene Korea ebyendanga biryoka binsaano kabiti nimbaga abanaye ebyo sibikola nga bateekako ddoboozi ng'eddoboozi lyange nalyegaanirawo oyo siyenze naye ebyenda byonna binsaanuuse nenga abanaye omusajja nga bwantunuulira naga oyo siyenze naye nga ebyenda byonna ne biryoka binsaanuuka omusajja ono ye yantaasonba bannayuganda abasinga bayinza okuba bamumanyi ono looya yakanzija mu bizibu kati ogwo mulundi gwakusatu yanzija mu bizibu by'emmotoka emirundi ebiri wano we yanzija siga kati essaawa eno ntemeza mabega wa mitayimbwa nga ndi eyo nekidandala tuli mu kulya mbizi manyi bano abantu bano bali embizi mama kati ekibeera mu kkomera tolina choice kati ekidandala ali eyo embizi yokka gye yakalya ebiyumba bye yakalya ebyembizi ye yabimanyi kati tebereza Sulaimani muli eyo ne Ismaila muli mu kulya khinzil wekitiibwa Allah n'ayisiza kuona omusajja n'antaasa omusajja ne batandika okubuuza ebibuuzo nabuuza oli nti mulina ekintu ekirala kyonna kye muyinza omwataakingako oba transaction abo batraffickinga kwe babadde bamukola ki bamutransferingira ssente agamba ye bazirina atugatu mujja kudda next time nga transaction weziri tudda nanzi nywezezza obuladi bwange ngaze buli lwembazira mpulira nawulira nga njagala obanfuna ennyonyi nzireeka naye nga gye ŋŋamba okudda nagiwunyisa dda ne nga ate egiri eri emiwunyi egiri esite miyitirivu kansooka endabe olwo akasajja kaŋŋomeza kagamba no there is no case here ne ŋŋamba okay nengumirako awo tukomawo the next day nga nyweza buladi bwamanya kati wano ndiwona Allah wange ti Allahumma kfinihim bima shi'ta mwene ensonga sina mulala gwennina gweweka gwennina basajja bano bamalire nga boosobola ekyomukisa omulungi bagenda okuleeta transaction era ekirungi ky'okukwekwa identity ng'erinnya lyange ettuufu amanyiiko limu eryokubiri lyalowooza nti lyeryange si lye riri mu identity ngagamba but these are two different people these are two different people awo siwe nawonera n'ensimattuka oyo yali ammaliriza yajja naki nti mugana wange nina kyenkwebuuzaako yali ammaze kati bw'ojjanga ogalangatana n'ezo ensonga za visa sibimanyiiko sirina kyemmanyi bantu bangi bafuladinze mu inbox yange bwe nkuleetera wano screenshot n'oziraba bengobye tomanyi muwendo ojjambuuza ebyo bya visa nga muga sibikolako sirina kyemmanyi awo bali bantuusizza okwagala okwefuula mutaasa okwagala okwefuula Yesu mbu ndi mununuzi w'abantu abamu era kati we natuuka kyali wange Moze akanyanga kuŋŋamba va ku bantu bulaaza we watuuka abantu beesonyiwa abantu bajja kukola ngambiyita byakusaaga ono we yali antuusizza kati essaawa eno bino bye nali mpoza mbu simanyi toyinza kutuuka wano n'osiraana nga wendi onkubira ebyo sikyabikolako simanyi laptop mbadde waliwo eyadayina byaŋŋambye wamma bituufu simanyi nze sina kyemanyi bikwatagana nakukolera laptop embasa yekolera tuliddawa simanyi weeri nze simanyi weeri okumanya buli kimu ekyekolera simanyi weekiri nange kennyini simanyi wendi simanyi visa akina biki sibimanyi awo essaawa eno nga nandibadde mabega wa mitayimbwa so brother
bwe bakuba akasente wajjo nebuuzaako bintu bya visa ebyo nga saakuddamu am sorry for you. Era ezo ze messages sitakyaweera ddala budde sitwala bantu sinanyonyiya bwananyini kwemba setewakolayo jjajja wange nti ya approving abantu no kati wembanga nasima tukaawo nabonerera obuzibu bwemulina business zetwa advertisinga temuziwagira si bye bintu bye mujjo tubuuza bye tuta advertisinze bye mujja mugalangatana nabyo always nze kuga sirina nyonyiya bwananyini sitwala bantu bye bintu bye mwagala era okumanya. So awo isima kyagaba wantuusizza n'abaana b'abandi abakaaba. So abenyumiriza mu isima mukimanye nti there is that side waliwo abalala abakaabya so temukiraba obubi be abonga featurinze mu bulamu bwabwe nti laptop lwaki omusajja wafaata amukoze bwati embeera bwetyo bwefaananye. So manager Musa mwe muri wano omusajja mumanyi mwogereko naye Seka Faruku MC Rama gwoyisima omumanyi gwe yakubako ne ku kasente kaani ka mukwano gwo Madamu Jenny anti wa Vairota. So mwogereko naye musajja abantu bangi abakaaba kati fair nze ngaze yandetera obuzibu gutuma nchi kitegeza kutandika kusasula sente zotalya naye olwokuba owulira abantu bakaba waliwo n'omulala wano saawa yonna nkuleetera matatu walya ku bantu sente obakabe nga go frontinze erinnya lyange nti laptop yandisivingira abantu bange nzija solve that problem okukima sente ng'okozesa erinnya lyange. So